Boyogera ku sodokisa abasinga bajjukira eyali SSAABASUMBA Metropolitan Yonah Lwanga eyafa kati emyaka ebiri egiyise olw'okulwanirira eddembe ly'obuntu n'obwenkanya. Bishop Yonah kyali kizibu nnyo okunyumya ebigambo ebisukka ebibiri n'atayogera ku ddembe oba obwenkanya. Ourselves, we have to copy. Yafanga 5 mwezi ogw'omwenda omwaka gwa 2021 mu ggwanga lya Buyonaani. Ngebulo naku lumu okutuuka ku bikujjuko eby'emyaka ebiri mu mboozi ey'enjawulo musasiwaffe Prokopio Sirimu aliko byakuŋŋaanyiriza mu bantu ab'enjawulo nga boogera ku bulamu bwe yali SSAABASUMBA Lwanga. Metropolitan John Moss Muzeeyi nga ye yaddira Yonah Lwanga mu bigere mu mboozi eyakafo atubuulidde ku bulamu bwe. Yonah okusooka yasoma filosofi n'agikuba wali, ate mmanyi bulungi nti yasomera mu Buyonaani. Nayingira ne mu theology ya chachi efe yekimemete nga bwe mugitegeera obulungi. Yonah Lwanga ategeeza nti mwetegefu okutwala n'okutuukiriza emirimu n'ebigendererwa bya Yonah Lwanga. Kikona agambye nti basuubira kukola mirimu gya Yonah Lwanga gyokka wabula ayina n'okukola egigye abantu gye bali mujjuukirirako. Buli oli waba atuuse n'oli aba amuddire mu bigere ayina okumanya nti history egenda mu maaso, naawe tuukiriza oli byabadde ayayanira okutuukiriza. Ku nsonga ya Yonah Lwanga obutatiririra mazima n'obwenkanya, Jeronimos agambye nti yali yayitibwa okuweereza Mukama Katonda we era nga guno omulimu yagukola bulungi kubanga yali atya Katonda we yekka. Era twebaze Mukama nti yalina obuvumu okukituukiriza nga talina kutya kwonna, ate era talina kosti yonna. Agambye nti ensi yonna esubwa Yonah Lwanga olw'ebyo byatakabanirange ebbanga lyonna ate nga bye bikyaluma abantu ne leero. Ensi emusubwa, ekyaki yaffe emusubwa, naye Mukama yamuyita yamutuwa. Bye yatulekera tutandike okubiyiramu amazzi, okubibuulira bwe ŋŋamba okubiyirako amazzi kulinga irrigation. Kyokka ng'asinziira mu bigambo n'obuvumu bwa Yonah Lwanga bwe yalina, agambye nti bagenda kudda mabega okutuusa eggwanga lino literedde. N'olwekyo nebaza Katonda nti nziridde mwoyo yali ayimba oluyimba lw'eddembe ly'omuntu, ate era ndi ku ntebe eno nga mpitibwa okulaba nti mpeereza chachi yaffe ne theology yayo ku lw'obulungi bw'eggwanga lyaffe na Uganda. Reverend Father Dr. Daniel Musitwa ngo neyamyuka avunaanyizibwa ku y'ensimbi mu kibiina ekitaba enzikiriza zinnansangwa ki Uganda Joint Christian Council UJCC nga yaweereza wamu ne Yonah Lwanga atubuulidde byamumanyiiko. Omuntu atakyukakyuka nga tajja kugamba mazima olwaleero ate nkyosange nga agatoddeko, yali musajja muvumo ng'ekintu akubuulirira omulala kyeyanditidde okugamba. Yali tafu naye nga ekituuka ku reconciliation ng'akyanguyira nnyo. Ku nsonga y'eddembe ly'obuntu okuteesa n'obwenkanya, Reverend Musitwa agambye bw'ati. Yayogeranga ku bintu bingi ebyagwangawo ebyanyeemezanga abantu, si lwakuba nti mwalingamu baganda bo oba abooluganda. Bwe yayogeranga ku by'ettaka, tebyogerangako nga bamaze kusengula baaluganda be, nedda yabyogerangako kubanga ye mukulembeze omulungi alina okufiirira abantu bwe. Helen Nakimuli omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Kalangala ayogedde ku Metropolitan Yonah Lwanga ng'omusajja omuzira olw'amazima n'eddembe ly'omuntu, saako okwagaliza buli omu. Ng'afuba okulaba nga tewali kye bayita violence oba violation of human rights, eddembe ly'obuntu erityoboddwa ennyo mu ggwanga yafubanga nnyo okulaba ng'akirwana. Joseph Gonza Kasongo mbaka wa Kalungu West atenderezza nnyo Metropolitan Yonah Lwanga naddala obutatya kwogera ku nsonga ezinyuma abantu n'enfuga ya demokulasiya. Ate teyatiirira nkwogera nsonga zinyize bantu. Ekyo kintu kikulu nnyo mubakulembeze b'eddiini nti yalwanisa okunyigiriza ate n'akuza obusodokisi mu ggwanga. Okusaba okw'okujjukira emirimu gye kuliwo ku Lwokubiri nga 5 ku lutikko e Namungoona, n'omulamwa okugamba nti omwoyo wa Mukama atuwa obuyinza okweza n'okutumbula eddembe n'obwenkanya mu nsi. Prokopio Sirimu yakusakidde gwino ku Lwokubiri TV. You great God.